visa. That is number one. Number two, eddembe ly'obuntu omuntu lyabwebwa tewali muntu aligaba wabula kyabutonde nze okuba n'eddembe lyange kimugwanidde. Yes, kimugwanidde naye libbibwa liringa bw'obeera nga omuntu olina edduuka lyo kyangu nnyo omuntu okujja okulimenya n'alibba wabula ng'obubbi tebukkirizibwa teri kwa buli muntu mu Uganda waddemba omuntu okuba ne property. It's a right omuntu own to own property. It's a right omuntu okuba ng'olina ekikopo kyo olina ejiiko zo olina essowaani zo olina ebintu byo ddembe lya muntu okuba nakyekyo naye tekyo tekigamba nti tewali babbi omumpi ava eri n'akwata emmundu oba n'akwata omuggo n'akwata omutayimbwa najja kujjeka essimu yo gyeweegulira kubanga tetuli mu ggulu tulina abantu abafaanana bwe bati naye bw'obanga omuntu abbye ekintu ky'omuntu miwaatu age egiteekebwawo nti bwe mba ntutte peni ya lwomushana muwaatu akyoguliwo nti mu lwomushana asobola okunvunaana nga Kiwanda olw'okutwala epeni ye olw'okuwamba ekibanja kye olw'oku kati walina okuba nga waliwo emikutu omuntu gy'akomplaininga singa aba atuusiddwako ajiddwako ekintu kye. Obadde mu Uganda for some good time. Yes. Ebigambo bya ssaabawolereza kiri owakiwanuka gwe bwe wabiwulidde ng'agamba nti mu Uganda temuli safe houses, mu Uganda tewali bakwatibwa nga tebalina misango, amagye tegakwata bantu, ebyogerwako ebya drone tebiriwo, okkiriziganya naye? Kakati anti kyembadde nkusaba nti let me build this one first kubanga mwami kiri owaabwe yabadde ayogera nze siri member wa cabinet that I signed that document gyabadde ayogererako bali njagala kuzimba nga Kiwanda yagambye. Yes. The government of Uganda disassociates. Yes. Yo ebyewala ekyega ababikola yo government ekoze ekyo era kyogera yakizze namu n'agamba noga nti ababikola babikola ku lwabwe ngabaki ngabantu. So drone, that was his statement. So the drone is ani? That is his statement. That is chiri a statement ya ngobwajiwulide nakati njiwulide wano kakati nze kyenjagala okusooka okugamba abantu nti eddembe ly'obuntu newankubadde lyabwebange naye ate n'ebirindiridde okuli kukwakkulako bingi nga bwoba ninga kiri kyenga nti newankubadde omuntu waddemba okuba n'ebintu bine proper naye n'ababirindidde kyovola nti osanga abantu nga baddidde ettaka lyabwe ayiteeseko sseŋŋenge ettaka lye enteeze aziggalidde mu lukomera wabanga ayina ennyumba ye asibawo n'okusibawo so why is because nti waliwo abalindidde okukwakkula ebintu byo so n'eddembe ly'obuntu abantu abalindiridde olikwakkula either ng'abantu ye ng'omuntu abalindiridde olikwakkula mu busungu abalinda okukozesa ofiisi zaabwe obubi olikwakkulako abo webali mu nsi yonna nontonwe ne Uganda mu nsi yonna kati mwami kiri owakyeyagambye yagambye nti kiyinzika okuba nga mu Uganda gyekiri ayagambye mu Uganda. Yes. Fenga government tetubyenyigiramu. Exactly. Teyabyeganye naye tetukyenyigiramu naye ngera agamba n'agamba kati kisooka avenue kye ziriwo okuziyiza kino kubanga singa kibadde tekiriiwo completely then twandibadde na committee ya Uganda Human Rights ninaku zino okuba nti ne bakomishona babajjuza mukaaga mulamba ng'ekimu ekiteekesawo bakomishona bano kwe kulindira nti tebaawo omuntu yenna anyigiriziddwa eddembe lye asobola okugenda tosobola kugamba nti mu Uganda temuliimu bubbi ng'ate oyongera okuzimba poliisi
ngozimba makomera. Kwachegeza nti the fact that ozimbe komera, the fact that otesewo police, osubira nti waliwo omuntu asobola okukozesa baba etabachala chimpadde okuba nti anyakula ekintu ky'omuntu. So ekiteekesaawo bino, ekiteekesaawo akakiiko k'eddembe ly'obuntu, ekiteekesaawo okuba tuyina anti-torture law, tuyina all these laws okuwanga buli ennaku zino parliament yateesewo n'olukiiko oluli special maya cabinet olukubira wekitibajja Norbert Mao ku ddembe ly'obuntu specifically cabinet committee on human rights. Kakati nga kibageza kugamba nti bwabaawo, so olwokuba bino byonna weebiri ke kabonde akokungula kakulaga nti okwono okutyoboola eddembe ly'obuntu wekuli bani abakuyigiramu either nga ba individio ng'omuntu sekinnoomu asobola okukikola, omuntu asobola olwobavigira nti omuntu nakozesa olwombadde embeera olwompudde wanu mamita amaguzi ayogala anaga abapolisi mu abasu ayina engeri gyayisa ennyumba z'abapolisi ennyumba z'abapolisi ziringa ebiyumba by'embaata zonna zitonya. Yes, kakati omuntu asula mu kiyumba ekifaanana bwekyo bota amaguzi nga wakyogeddeko, omuntu ayinza okujja obujja obusungu ku nyumba efaanana bwetyo najja n'akimalira ku muki ku muntu wa bulijjo mpolisi obusungu obwokka embeera gy'alimu nabikibyamu n'osanga nga takikozerwa nsonga nti gavumenti yakimutumye naye akikola olw'ensonga embeera gy'akola ki gy'alimu. Of course talina right kukola ekyo kunyigiriza oli omulala, n'ekyengezaako okugamba nti okunyigiriza eddembe ly'obuntu mu Uganda wekuli. Okay. Niyo okubeerawo kwako tekuli gamba nti kuli sanctioned by government mu Uganda muli muze safe house. Actually, John, you are going to be a safe house. So I don't think. I talk about them in Uganda. It's not a bank. Safe house, si jaku gamantu weiri because si jimani weiri. However, manya makomera tu wegali. Abantu ambatu gamba nganti. Of course, waduo makomera game manya. Abantu waga manga nalufenya safe house. But afterwards, mula gamba that is a gazetted prison. Actually, prison never negama. No, this is a gazetted place. Na ye whatever. Oba omuntu amutute ku police eri gazetted eri wange mutetema. Oba eri wange kikandwa engeri omuntu ono gyayisibwamu. Kubanga okuteeka obutesi ku gazetted police naye n'omujjayo omuntu n'omukuba ekimiggo ng'abantu abambenda bawo ng'emigongo guweddewo, that's wrong. Abantu abamu babikola olw'ensonga bamanyi n'obutakozesa position zaabwe bulungi. Ojjukira omusajja omu yavaayo n'akagundi kagundi n'afuira Dr. Kizabesigye kamulali mu maaso. I mean, waliwo abantu abamu abakozesa ebifo ng'ekifo kye kyali kikyamu bamusibirawo ekyo kikyamu.